Motoka zibadde etambula nga zitambula izisi kati bino ne bivaako ne bisumulukuka mu kusumuluka kwe kukola tulina ekkoona abamu abatrailer bagenda ne bakuba endobo ate nga badduka ate nga kukoona ekyokubiri nti bino katonda bwate bwageze wamiguwa gye gikutuse emmotoka eno teyakatandika okutambula yatambudde naye baba nga besobodde kujja ne gikutukira mpigi mungu yasinga okumanya buli kimu kubanga omusajja alese lukulana ng'edduka nnyo n'alemererwa tusaba gavumenti nti mu kitundu kino kubanga ffe wano mu mpigi emmotoka ennyingi ezifaana bwe ziti tubadde tetuzirina katulina emmotoka nnyingi ate baddereeva badduka nnyo tusaba nti ekitongole kya UNRA waki kituteeremu buhambus motoka zibeere nga zigenda mpolampola sofa abafudde bali basatu bategerekeseeko eryangusoke emyaka ataano omulala bamwita kiryowa abadde makanika emyaka ataano mwena n'omulala katende abadde akola mu water district katende ambulance ate tumanyi ekiviiriddeko okukolaki plywood okuvaako